Oscar yeta agokubu ulirirwa. Katipino yadu yogende kubali. Ulirira Oscar. Muganda wange fena tunywamu. Roza chigwa soso kuata kondeku. Na Oscar. Nzema zikiriza nyoto mutami butaba agambuga. Muli muwe tukunywera nenga kazi leo la dirodi wange. Tutekera mulungi. Ukunyanga na yali nechi kuliko mutima. Anchikubu kati Oscar na yeye. Tutekeza Oscar yabade nechi muliko mutima. Oli mutufu nyo. Nenjagala kugama tisigwa soso kuata kondeku. Uchitekera. Na yoi ino kumanya limiti sizo. Mwengete kukufuga. Kwa mwekuna kutuwa la mwe kutuwa supidi onako mawato kena kutuwa ya mbulira. It is the final channel B in the no. Nga bulijo wiki webe guwako. Oba wiki yo na echiva chivao. Presidenti wa mbeda nino kumono nyamu nai. Atanye songa ezitambula monsi. Nengo fuge nsine ne. Ofuga Uganda. Ofuga Warabu. Ofuga Europe yo na. Mba. Ani ya kuro onda. Una Uganda liye Uganda ya mwole mao wenji jiro kukule mbela. Seo, kasta Uganda kulema awabaku wada akaluluki. We kasta Uganda kulema mbela yo na. Mwole muguganyi, misomojiganyi, ufumbo buganyi. Bakugo vye simanyo bie kaswaro. Baku kutose la ule meredua Uganda mungeri chie. Awabukuka presidenti. Wenosara wuku kuwate mikukujoli nyinyo. Awo wenji jiro bambu kule mbeze wange. Aweba kulonda. Aweba kulonda. Aweba kulonda. Weka sito sawa no gandika Uganda nemiye. Aweba kulonzi. Kasito genda kuintanda fila ya nofuda passport. Ubo mazo kwa atabaloti paper. Kali dikilena msanja. We baloti paper moji kombi yeko. Awa mchiki. Kayanja, buza kumandu. Mugamba chaba la biwafe, the final channel. Kansubirenti muliburonji. Mugamba chaba. Tubera wano. The migrant care services. Emini mungi tambula. Tubera wano kulabanga. Tuku watida kwa wana bagalo kugende wedu. Naba ita makuba matufu. Bafubu kaba koze muka senta. Kubi ya manda gasonze wopo kadebu. Yagala genda chusa kumulimu. Chipota chikubireke wedu walivari. Tumu yamba kukulabanga. Ya kasenteke ka protecting. Mwamulimu newe guba gugani. Atisi tinadizi wa kasenteke. Anyway, oruwa lero. Osika, nari wanonga kugamba Osika tumuyambi. Nongamba, Osika yojamu yambo muwa mulimu, ila nongamba, gumfuli le passport, tumutuwa lewewe. Awana. Nari ulide. Na kugamba, tulina method yembi ngaba na Uganda. Okulieti ngaba ntu kusabiriza. Omuntu nebu wababu na abonatia, echibo nyabu nyabu kubukabu, kuburwa biyakola. Nebu jifoche tuba we mirimu. Tuku ataba kubukabano. Fene tulowooza nti tujja kubagabirira kuba wabuwi. Teri muntu awangalira mu mbeera eyo bonna be baze bayambako baliriddawa. Osika si yasoose. Twalaba wano ku dokitaani yali cutika ye. Tetwamulabako mu mbeera bwetyo. N'abalala bangi. Ne buli lwe mukulieting omuntu ne mutamuyigiriza nti okuba obulungi olina kukola. Ebyo bye biddirira. Era nakugamba bajja kutabuka lwansimbi. Oshitegera bulungi nakugamba abaana bajja kutabuka lwa nsimbi kubanga ono gwe basabira ensimbi tebamuyigiriza kukola ne gwe mumuwammeka ajja zinywamu omwengera de mwaka abe ate n'abala bajja kujifuula stand kuba bavubuka ennaku zino balina omuzo gwe obutayagala kukola kyova nagamba Oscar bamundeetere wano ezo sente zonna ze baatokomolanga nti bamwambaza masuuti bamusala nviiri bamukola biki tumufunire passport agendayo ze toilet basaawo omudde ebweru Oshikono, omani ocha osika jivade mungyo, jivade mungyo kuvanga limudua ido bichine da vanga ba muyamba. Na yobo buyambi ba muabuchiamu. Net obuyambi ba muabuchiamu choku yambo muntu techini na buzivo. Na yobo muntu mumuyambe ngomu vubuka cha ine mikono na maguru na manya gazololo kwe korelea. Luachiba na Uganda temumuwa mulimu. Problemu nebizibu bino mucha abisanga nyo na dala muganda wange Bruno na abalala mucha asanga bizibu ebiringa bino bwe mutamanya ndi abavubuka betaga kukola siku bayigiriza kusabiriza kati mugenda kumuwa pakadi era mwaka wabameka era bwe muze muwa baluwa tubanonyerezeko tunonyereze kubeze bwe muze muwa president now akubasi ya sose banabana bwe mwali mwatu mamunya baluwa tubanonyereze kwa wana abo twali tubafuni de amasomero bagende basomero ani ngubulira yo de karawo munsi yonna Uganda yokaje batasoma ani ngubulira bali lidawa bali wa basibe musoso kusondera wano
Nze njagala nnyo omuntu aine mikono gye mu muyigirize kukola lwajja okuyambibwa mu nsi. Naye bwe munaabeera nga mukulyetinga bantu kubayigiriza ko. Oscar akoze oluyimba okwosi kukola. Nekitegeeza ki? Toggwaamu ssuubi. Ani nkubuulira luli tabaddenga na nnyimba emabega nga tannagenda mu mbeera gy'alimu teyalina music. Yeah. Eno music industry ebola. Yeah. Oyina garanti nti lwe lunaamuggyayo nti tunaalwagala. Just abantu bamazeemu amaanyi. Abantu abayomba, Oscar mwamulabisiza, Oscar yakoze. Oscar kyekyo kitufu kyali ate wandikitegedde otya? Ate we tugenda ku kyalo. Wamugambyeko nti yogera bino. Gamazima ge walese ge twagala. Ige twagala abo be bantu be bayamba. Omanyi? Ah ah baba de bagala yogere biki? Tetwagala nnyo omuntu obirango olimbibwa bulimbibwa yoyo Oscar bwatyo. Nensonga lwaki Katonda yamuteeka mu mbeere yinza n'okuba empisa ze. Mm. Okitegeera? So wabadde oyagala ayogere birungi byerere naye ng'ebimuli ku mutima bibi. So ye omuntu gwe bayamba walese kifaananyi ekirungi nkwatako ne munga. Sitakwatakwata munga. Walese kifaananyi ekirungi. Naye nga banvumye. Eh? Banvumye nnyo buli omu yanvumye. I'm not professional. Naye baye kasoke bawe kifaananyi ekyabaddewo. Mm. Bankubira simu nti Oscar bwe mbadde muyamba. Mm. Alina obuzibu bwafunye. Mm. Ngenda nonya Oscar tumufune kuba yadduse nga bamugamba mutwala muli hamu. Mm. Ngenda finding a kifo waali tumutwale muli hamu. Mm. Ngenda okutuukawo nga press conference ekwajja. Mm. TV zonna zitaddewo. Mm. Era se lwakuba Abannayuganda tebamanyi mawulire. Mm. TV olwokuba UCC yazibateekako nti nizo zikola kiro. Mm. Nze yasoose okuteeka ku internet kati buli omali na final channel na final channel. Naye olaba interview yange ngojjemu okulira nti Oscar ayomba. Mm. Ero laba nga mbuza Oscar tubulire Bruno kebye yakolera. Ani nkubulira. Okitegeera? Mm. Nzenze ke yakikoze. Mwala bya TV wana Uganda. Waliwe yabuziza Bruno ke yakolera ki? Oba yababadde batekayo nga vuma. Boba abadde batekayo nga bavuma vuma Bruno ke. Kati bano abantu bo bavumira ki? Kati nkubulira mulimu abantu abaagala okubalimba. Yoyo Oscar. Kati bwe watuletedde ekifaananyi ekitufu y'omuntu bw'atyo ky'ova olaba nkugamba bw'oba oyamba omuntu yenna sooka ogenderere era omunoonyerezeeko ayinza okuba ali mu mbeera gy'alimu nga gy'alina okubeeramu lwa ye mwennyini. Nze nno ndowooza Oscar okuyamba tekwandibadde kubi naye okuyamba kwe baamuwa kwali kukyamu. Kwali kukyamu? Because Oscar yalina kusooka mu rehab nga tannaba kufuna bino. Ate yasooka kufuna bino atadde mu rehab. Mubuka ssebo yamanyidde Bruno te ng'ataddeko ne bia ku mutwe tomuyita ow'omuzannyo. Abamuyambi yabavumidde ku ssente zaabwe. Abavubuka mubawe emirimu bakole. Aba bavubana ekibatadde mu mbeera eyo kwe kwagala okulya obulungi okubeera obulungi naye ng'ate tebaagala kukola. Naye nze kati kye ŋŋenda okusaba president. Mm. Gw'omulimu ogulina. Ngulina. Osindika abantu ne bagenda bakola. Naye tusooke tusaba eddwaliro. Kuba n'uwona omutwala eyo bebumulira abavubuka ku bizimbe ne bagwa. Omulimu gwokka gumala okuteeka mu lyabu yaagwo. Bavubuka bangi babadde wano mu Uganda nga baali batawaanya famire zaabwe. Nina abakyala mu America eyo ne Bungereza abampa famire zaabwe wano. Ng'omwana yafuuka ekidala eka yakuba abakadde, yakuba abaawaka, yakola biki, yatta obukoko, yatunze buli kimu kyonna n'abba n'amagye ewaka. Ne mbagamba tomutawaana kumutwala mu lyabu, mumuwe omulimu. Ekitegeeza omulimu Oscar yeetaaga siriyamu. Yeetaaga mulimu kukola abeera okupayidi mu bwongo nti omuntu alina by'alowoozaako ebirala ebireeta essente. Dani okubeera awo ng'alowooza nti bajja kuntwala eno bampe kasente. Omukulu bamwambazizza amakooti n'endaba ne kampani ezitalina value. Omanyi tulina pulobulemu wano. Awo we mbadde njagala okube. Tulina pulobulemu wano ku makampani ga wano. Oli akwambaza bwambaza ssaati olw'okuba akutte ebifaananyi awandiika birala. Naye nga talina kyakuyambyeko kyankya. Omuntu ekimubonyaabonya ayagala kyagenda kulyako nkya, ayagala ssuubi nkya. Olw'okuba omuwadde essaati, Oscar essaati yali ajagaza ki? Omuntu talina waasula naye oyagala n'omusala akaviiri, n'omusala akaviiri, n'ogamba nti bamusaze enviiri za bukadde busatu. Bamuwadde embuzi yakakadde kulya. Bamuwadde embuzi yakakadde nga talina kyasulako. Tulina problemu y'abantu bawana baagala okulanga bajja kulangira ne ku mirambo nze nkubuulira. Ekitegeeza Oscar accountability gy'asaba Bulunoke ye yeerabira nti kampani zimukozesezza. Wano abantu bano bayuza, kampani za wano bayuza. Ogira mu mbeera gy'olimu olw'okuba olina erinnya. Bo ne baagala bakozesezza awo akuwadde akasaati n'apostinga yali yeetaaga saati, yali yeetaaga makooti malungi.
No kwate suti ya kakade nojiwa osike ae mukorele chiku. Oyogede kusati nezi jukila. Olawe viku uwe yoyimu. Nangi vangu mako sebo. Wagamba. Zanero rwacho ya mbala nye viku uvu. Viku uvu zengoye zawa ne Uganda. Hey, zista ino zafe. Kadino mundayo wale wabotike ya mpita. Nangamba zanero. Ngeri jotu rendi nge nyo. Bakulaba nyo. Njagala nkwa ambazi. Ne mugamba. Ne yanzi za. Ha. Katyo mwezi webu kwa kongo nyamba zango koloja. Ngo koloja. Oli nao koko sete. Kupangenda kubakulangulawa omukozi wa TV anyuma kuseti. Chovola da final chano nze wonsanga. Wondaba kuno bonsanga wali. Na yabantu baji tubalaba ku TV wa fulma ni bagamba oyo yegundi. Yegundi nga because botiki zimuhambaza omusanga mubisimola bye. Na wakunyenyola nyo. Oyino kunyenyola ndi yele sapoze make up mara wa Farida nakaziwa. Ngali mu bibiye. Sema zedere chitegera ati ono ayagala kunkoze sakulanga botiki. Company za wano ba user. Ostegera. Toyinza kukwata muntu monako. Yetaga mulimu. Nota mu employing. Ate nomugulira mbuzi yakakadde mukolere ki? Wamulisize kijule kyakakadde. Is it necessary kulisa omuntu akakadde musawe mu ngatalina wagenda kusula ncha? So to analyzing nga abantu balina bizibu ki? Cause omuvubuka osikacha ine kizibu ere kyetego obuyambi. Kuba yitamanyi byakola. Na ile kuno ku internet abamuvumye banji. Ani kubulira. Ni bavuma omuntu yetaga obuyambi kuba kyekizibu kye. Yachitegera. Kati zenganze, nganze analyst. Siinza kuvuma osika kuba anti manyi yetaga obuyambi ali depressed. Ali awo ali stranded mu. Kampani ya kubyo bulango buyitirivu yenda rooza akoze sende. Yenda rooza akoze sende. Kumbe kampani kulunoke, kumbe kampani za bade zimulangira. Za mulangira bwerere, kampani za wano na buli omuye na wano mu Uganda user. Anize nkugambia, nonya ababade ba muambaza masuti. Chechi kuweso mwano ye suti ye yaka kade. Ngataina mulimu, ngataina wasura. Bamu zimbi de nyumba. Bamu chusiri zobulamu. Bata gese chichana aliencha. Edo mizimu biyavuda. Father ya musu za wikisi bili. Zemba desimani. Wikisi bili wezigu wako. Abagamba katini nuku geno kufuna. Wensura. Mulete sente walwe mitwala abiri usegera tebaga basente oli ayagala kuita kusala akaviri alageti akusaza akaviri alangide ko salunie lwachi to kwata sente ezo no salo muntu mula nozi mu omuntu oyo bantu bano baluuza nakulanga kirungi senga onsaza akaviri obo mbadde mbuzi njirite obo mbadde ebitv bichi nema oka contract ndio mwezi webugwako olinayo ko Echata anuwa kakade. Kompade. Chofala bodi wa botiki na mutu kwa la uvinyo. Na mugamba tokenda kufu la sita nti nyamba la bolo onji. Na yenga ze nyamba la lerowe mkwa ataka yanya. Nenzi jamu nenzi za. Ato mwezi gugweko. Tombade kusowola kwe gulidaza. Abantu so, basage bagambe. Zanero njiri radio kukamela na yate wafuru meno fana noti. Kubanga toba mungo yeso. Abantu bano ba user. Na yate mulekira ukoze sabantu. Kuba guno kumuze guaba na bantu wa ina kukampani kampani. Abantu avayo nola abantu brand ambassador wachi nolinga taina cha chifunamu ningorode abamazo kwe atachinga ku company ustegera ogendo kulaba tutandiko kunonyeza company hizo neza avayo kwoyo mwana tulabe chiche yazifunamu waliwe gama ndiye muteketeke emmere jana aliancho kuleko kwe kubye bufana nyine biko mao no ulilo lirajenga labiye tumutute kukuchamisa na chakaka dechi mukolede chi Chichu usobula mbwe nencha wale mbuze ya kakadoro nako. Ustegele, omwana nebu wababa njia accountability mutufu. Tayamanya ndiba nabageno mwuko ze saba yuza. Osikari na oruku sao na wainzo kusuwe ya mwuko ze saba. Hii, kampa nizivu dema kabasu tudeba meke ngalabizi ya wembu bayamba. Yu mwana sende tazira wakumeza. Achasura mumbera ye mu. Katibana na mbuna wano. Na kugamba, omuntu waza ine chizivu, omuvuka ine chizivu. Echari chisokera dala kumutu wala mwana. Mewa ze duari leri aso kumuji anjabe buwari ya lina. Kwe buwari ya vako na yambale ngato sebo. Kati ya bubebako labo kako chitufu. Neba nubangula masuti gabu kadugu. Mundu taina wasulango muwasuti ya kakade. Rukuwa bagalo kuranga kampani za abwe. Bagalo kukakilanga kampani bajie ye mituwe. Mukono nyele zako, oroza checha watabudi. Natengira konze. Muka kamera za iwezi tambuli na kubuli omuwana. Ndibage ndake wa pasta Kayanja. Kayanja atabula wa? Iii, kati pasta Kayanja na kuataka kade.
Naka waburuno. Nga mwebaza. Okuyambani. Tosika. Katipanza kanyanja wakwata kakade naka wani. Buruno. Uroku yambono. Osika watandikiro kusaba kakade kali kubanga ya badama yindi naka kakade kali. Buruno jaka kuataka korechi. Hakamu. Chenja galo baga ambamwe naba tulaba. Mubine bintu byoku yamba. Nafe abamu. Kuba koze sama futago. Mulimu abantu bye bakola byoteeka mu nga tebira bwana kulabo. Kuba ekyo kituufu. Osegera bulungi. Omusajja pasta kayanja wabanga mwocheza kapata. Wabanga avuge motoka ina jana agamba. Final channel. Omusajja wangono mungo leko sitola asituke. Iya asituke. Sente za koze sezao nango kunde kama kumafuta. Tozimani kubana hawa kusindi kama. Ila nanga ino kujana nama nengamba mugenda wanga wala. Nga wala. Mba kumafuta. Mba kumafuta. Ushtegera, kati pasta kanyanja wabaya kutaka kadena kocha burunoke. Ushtegera, atono muyaje na asaba accountability. Chofora ba mkugamba, abantu waba mugu oboba yamba. Soko unonyereze nyoro wachi familia ya mureka. Osika, nsobi jize yakoze, kubayi no kuzima nyaya. Ani nkubulida. Nsobi jize yakoze kulingiza nyo msowani. Osika, totunula msowani ya bosi yo. Ufena wano monsitu kolelida kufuna. Olabu oliasi nzira kumulambo nari ya mabugo. Ochari mula mungo sabaka accountability. Oliasi nzira kumulambo. Oyosika. Omundu wa imi nila kumulambo nari ya mabugo. Gwe singatu wala mabugo kumirambe jigenze jifalo. Toti ya bantu bebika. Omukulu weti. Na yeku oli mula mungo sabaka accountability. Tochi maiti wano mungzimu leo mua korele na kulia. Buli omu akolerera kubaho. Kiri zaka katoroke bakuwadde n'abantu nabo bayina ebigendererwa byabwe. Ogume mutima osobole okweyongerayo. Muno pasta kayanja bwabaya mwocheza kakade kikululunkanya ki. Tochegera. Omanyi kyataddemu kutwalayo. Kale gwe bagambye nti ye Bruno aliwo kufiirwa. Nawe kugwe kwakolera. Atakola bivulu ki. Ombuulira nti yakoze ekyematugga. So, banfu mienyo ne mpu. Ani nkubuli laba kufuma. Naema haba mfuma. Mezo bade kakutaski, ndi guadade kwa komedi yevuma. Chite walioko lende osika. Nina problemu imu. Mba komenta neba vio waba mwebano. Tuli nacho contributes na yu ya gala nyoko. Ateka kwa, aha. Kubanga zichemboza, osika ina YouTube channel ye. Abantu abavuma eno yonna. Wogenda ku YouTube channel ye, tebaliyo. Tebaliyo. Biyemudwe biyatuka ku mlangira suo na ne keizi. Bavo ma keizi nendo oza di keizi kiba mkoze. Tewali chigena kubao. Suna nato uluhima nengamba liroka tulabe suo na. Bwako wa wanu milioni views muluna kurumu. Kakati kebele uluhima. Tebali iyo. Tebali iyo. Na ye wanu mkufuma wanu. Ani nkubulida. Tulina problemu emu. Oline chata manji kuhonsi wanu. Ayangala chikuliti saizi nge. Achiteseko. Mwini mwe bintu. Wabate wa contributinga. Wano su Lababulabi Osika bwebali wa muyita yeah. Ngo baba mulese ne mumu sasira nyo yeah. O inawade chikumi che wateka Chiringa kagambara ipi Kangu wana yori mgele eta mabugo yeah. Furoza wajine tuchale tabindu biyaba ntuku internet Tuze nyo tuwa galabana tubasondele ticket Nengo lia vayo Babero kusole sole Babi anguya Mimu genti contributing So wabato contributing ze Toli ina tafali yonali otade ku programu yona. Nyamaza la ilola ikana enveropo. Lababulabi. Lababulabi tubagala nyo. Mubere yira tuja kweba zako wanu. Mwebe tusokano kusoka ndi abalabi wafe. Abalabi wafe. Mwebe le nyo mweyongero kukola. Dota fuiza abalabi. Ati nze nkubuli la. Na ye chibi nyo kulitisa izi nga to ina contributo. Jisho ni joko ze. Batu isa bubi nyaba antu wabo. Katisoko si ime Bruno. Uo gambie, ndi abafubu kaba sabiriza. Nye soko si ime, ainawe ya dia osika. Wani, ainawe ya muja. Chisola kuchidi na inga. Fena tu yambi ya abantu wanu. Bruno kefe tuwa muso kambindwe biyoko yamba abantu. Atoli ya noku nyamba neseba asobi. Nete tu si ime duwa abantu wano. Problem je tuwana la izi ngeribu eti. Nzo manjibu lichengu la nefe hili inga mfuna research. Nkola research. Omuntu kwa yamba soka webu uze nyoro wachi familia ya molekao. Goroze chikechi namba chivemu muntu wa wawe. Goroze basiru. Na ulidendi Muganda we yako miyoku wa Muamerika. Hei, kwa muntu wa inane Muganda we Muamerika umwete kakonti wa Muyamba. Kwa musinge sete. Adi ulida. Lani nkumuli na ilo jagendo bino nyeleza kumbabiti. Adi ulida. Kanku nyonyoli. Muganda we yako miyewo okuva Muamerika. Ngalabye Bruno, ngalabye Oscar,
ku internet bo bali bamanyi yafa yabule waka obache cha mubuza ngabamanyi yafa aye gura bikamwenge kati yakomyewo mukukomawo agamba muganda wangono yetaga rehab kati ono kumuntu ara muri rehab chata yagala kuulira takiriza ndi aline chizibu ate bali kuge batwala mu rehab akiriza ndi aline chizibu kati tu mtu wale tukia kwa tuino mtu ara muri rehab mtu wale kutabiga ma so peri sindani gundi si si rukumi mu bibiri eye kene nusa ne nusu agende mutabiga agende nuke wala jagwe wala jagwe mu agende mutabika umulemu. On serious note, njagala okwebaza Bruno Chensuso. Nti webale nnyo ku nsonga eno y'okuyamba. Naye wetegereze nnyo background y'omuntu gw'oyamba. Kubaffe lwaki tujje emize mbimba na Uganda. Tetusoka kunoonyereza. Omuntu ono lwaki ababe baamulekawo. Community lwaki yagaana okumukwatirako nga babeera naye. Ojja kwesanga nnyo nti abantu bano bo bennyini by'ebizibu lwaki bali mu bizibu olwaleero. Nize no chensaba waliwo omulimu gwe babadde bakoze okukyusa obulamu bw'omuntu buli muna Uganda njagala mulabe ngaali bulungi so Oscar wadde yakoze ensobi izi nsaba afunde eddagala ettuufu Oscar teyeetaaga kubeera ku bipande Oscar yeetaaga kintu kimujja ku mwenge senga ova ku mwenge talenti mweri ayimba mweri Oscar teyeetaaga kuambaza masuti Oscar teyeetaaga kulya mbuzi ya kakadde Oscar yetaga kampani. Oscar yetaga kwekubyana mu bifananyi. Oscar ino buzibu bwe bwa mwenge yetaga lyabu mwavu. Oshegete. Oscar lyabu bajisasuli. Lyabu mu malo mujayo yetaga mulimu. Muleke kubera omu abasana abantu mu depression. Mumusize mu kamera naye atatagenda kuwangalamu. Bameka bemulese. Kubejo kibuzo na chikubuza ne ruli. Ne kugamba ngagwe toyambye no gamba. Teri ayinza kuyamba muntu luberera. Era kyo vobola bogambye bemuyambye baliwa. Baluwa. Wo yambo muntu ina boko mano mutamuke. Kampani ze mwogera na ze zikola bichi. Bagobe yo mukozo mube employing Oscar. Te bagoba. Baongere ko mukozo. Bongere ko kale mukozo mube. Wae bana agoba atena ngwe bagobye nga jato muyambye. Ah mulimo abantu abatasani deposition zi mu kampani ze zimu. Osegera bulungi. Olaba Oscar. Nze no nira okukirizira mu Oscar. Singa ekizibu ky'omwenge. Kuba ngono yamba omuntu soko kirize ekizibu kyali. Soko manye bizibu bye sikuyamba buyambe mbo nakwandi. Ndi nakuwadde akakatina madeti. Omusajja ali munna ku asula bubi. Soko ononyereze lwaki asula bubi. Singa kino kye mwatuula wansi ne mukwata peni n'olupapula. Ni musajja ono tumusanze mu mbeera bweti yali muyimbi. Ne musoka muza neche kyamuleetera okusula wano. Nti mwenge. Nti mwenge. Gunaso gw'ekizibu ekisinga kuba ne bwe munaamuwa ensi eno yonna. Nga temumujja ku mwenge. Era ajja kuddayo mu mbeera eri gye mwamusangamu. Y'ensobi gye twakola. Musajja abajja ku mwenge gye muli gye bali. Buba murunge mitiji awape kumwe. Bali wa baba kugambe dagale gande. Ili je kumwe. Singa che mwakola. Bali na yoli nywa. Nolo kokera. Singa mwale to mvubu ko ne muganti chizimu cha ine chisoka. Bana ye mwe banjagala bifana inakulanga bi company benga te mwe yambye muntu. Musoke mulinde mu. Mwagala omuntu. Mtu asoka omujja kumwenge. We bali beranga ne ku TV mbala. Era masaba gwe wenna amanye dagale lijjo omuntu ku mwenge. Che kizibu kya Oscar kisoka. Yangu tuyambe Oscar. Bumuna amanga wanava ku mwenge obwongo mwebuli. Mwebuli. Bumuna amalo okumujja ku mwenge cho one. Mugambe tibandanga omuntu waffe yavudde ku mwenge wavunanyizibwa kati. Gwe wenna alina omulimu. Okusobola okumbuza abuza omuvubuka ono n'amanya nti asobola okukozesa emikono gye okufuna essente ate gutwala n'obudde bwe bino ebudde byabadde alowoolezaamu nti ajja genda eyafu anywemu amale obudde amanya nina ekyokukola era abeera wa buvunaanyizibwa awo omanye nti omulimu akola ki agulina ogutwala obudde bwe n'oguyingiza kasente oyite ba promoter. Aba promoting ebitone. Nenga obaletera omuntu alina ki value. Nalyo chupa idi. Kale, bavumye Oscar. Oscar yetaaga okubuulirirwa. Kati bino era tubyogedde ku bali. Buulirira Oscar. Muganda wange fena tunywamu. Roza kigwaso sokwata kondeko.
Oscar, kwa guna kutuwa la mwe kutuwa supidio na kumawa, toke na kutuwa ya mbulira. Ushegele, so manye chizibu cho, muni mwa bantu wapata sobola mwenge. Kumula banga, toku sobola mwenge, mwenge kwenjini kukufuga. Nanyo anga kumwenge, na yengo umutuwe kununu mwenge. Hey. Senteza anga teze zinumyo mwenge. Kukubo mwenge kuku wasabu, wasabu wachito kufaa kono olivi ngobula mwobuli nomo. Kukubo mwenge che kukukoze. Talent kujikubye kutaka, mikwano kujikubye kutaka, fani base li kutaka. Sengeza zezimu moja abonya. Gwe mwenyini katolimu kweto chalinga. Gwe mwenyini we kubye chigo. Luachito igila monzo vizo. Banayi kwenda hadeba kuwade platform o demu o imuke. Baku wagide, utandise kuboroga. Chupe mubu weti bangambe jaose. Aunya muunya mchupa ati. Aunya muunya mchupe. Manyo mutuwe guo. Hii, siku wa soso kuata kunde kufenda tu kuata kunde kuna yu manyali mitizizo. Awomuli nida. Hii, ninomomuli nida, tulimu katikole yechi. Bino bichupe mfuke chupa mubala, nga toke nda kusigara mubala. Sima nchi chobono. Wezo sigara mubala, nofuke chupa. Nofuke chupa. Chupa zivane mubala, nezikuleka mkumanga, boso wazipole kiti. Bweno sigara mubala. Febola batetuva mubala nga chupa zina vamu. Ila tukuka masoko zileka, faa basoko kufamu je muta. Zile nukuleka. Nse chupa zine kama mubala li musiru. Wezi kuleka mubala nizo kuwenga. Mwini joni wakamba jirekeo. Jireka awo. Kwe kundu gaze meza kukuva. Ati nkubulida. Mwini wali kiliza nge chupa yomu nge kuleke mubala. Nenkero genda kusakuse. Naba genkera baje kusangamu. Naya wantu waba gezi. Chupa ya soke chupa kuva mubala. Ila kaza buli jionywa. Weita oba waitress mugambi. Tojijao. Tojijao. Za soke chupa kuva mubala. Neba nubosu kabamu neba ganga ila. No, ne yaze kumachana amusanga morogoro na amusanga mubala uli omu mwenge gukuwasiza. Nyo mwenge kuosobola nebweba chupe. Mungu gambye chupa. Botani kubo tategeranti zeka bazitu wala furuma. Ejine geza wa njua wali ye. Teruru ulira osika yeka. Nebo mwena. Alie. Dokiri za waitress kuja chupa kumeza. Ngatona situ. Ngatona situ ka. Bwa ezo kubetisirani. Ye yadi kubulira. Feruzi tukere tudukaze meza ne guyitirira. Ne kujurere. Ogendo na waitress agamba tatu chaina ututeka chupa. Awongo furuma. Eh oga. Nga kuyitirira lero. Okatali ndiye ngira ndozo kudala. Na yewe bizoza ko ndinga mbum saja president. Kwawo bojuza wanu na create ye wezi. Eh wezi oga. No gamba ka. Ve wanu. Buno kuona fa bagunyodete tigucha ajana kumeza za fe. Etitegeza waiter che bavujijawo. Ogenda okumaliza nga store wayo na kuwa nende. Fasebo tetukiriza tukugamba kwa chupa tezitu soka kuva mubala. Wale musajja mugi. Iya nize nkubuli na bantu bayinza okuloza nti basoso kwata kuondeku. Neche nkubuli la osiko oli mubuka munafa. Kyetaaga future. Manya limitisizo mu buli kimu. Ate mulimu ne byetutoogere bisere bisinga. Manya ndi mu nseno teri atakolerera kufuna. Ate bw'otalikiriza kufuna ko togenda kufuna. Nawe kufuna. Togenda kufuna. Kuba buli omuye na. Manya waluo vya ateka mubi otamanya. Ate waluo vya joku wa ulangatako nyonyo de. Omutami butaba agambwa. Mulimure tuogezo busungu ngo otademu. Osoboro kuogero buluji vyo ya gala. Uyizo kubawa vade kumulamwa. Na hata sike kasira katufu. Hei. Weba ze Bruno. Hei. Home Connect Properties Uganda Limited. Wakafuru wa real estate. Vateka mwe sento kubanga tupatu usako programu zineza magezi. Erolu na kuungaruno. Kayanja Immigrant Care Services, Calvin Kayanja Immigrant Care Services Limited. Yeah. Mande nkera bidde. Nkera biddako. Ntegera mpora. Fetumera ufrantu ya mba kwa wabona. Abagalo kugende vwede. Bakubilize nyo buta kukusibwa. Chamakuru nyo, sentezo zote kama kugende vwede. Kubela protected. Kubaka tonda, toma nyo ba ya gamba genda vwede. Uovoli olifu na wanomolimu. Sibu lio mwenye nanti ya gende vwede. Umanize chonzi. Na ya habana toba mazemu guanga. Andi nkubuli. Na ne sentezo zibela protected. Ya habana bagende vwede. Habana bagende vwede. Government yote lina midimu. Andi nkubuli. Ngabwe jitali wona. Wanotola ba waba Amerika.
Bachina tebaliwo. Awabaze kubumba. Abayindi tebaliwo. Babaze kubumba. Bafagani gwe yabajaye wa mu ewabo. Ne waliofunye ku mfagani. President. Ndaba balabe. Nzisira banga wadde ku mfagani wa ndomo. Uwe bali wali nambole nete bakiriza ayo bana. Gwa balabu. Faba tula kachika It is a final chat of being no Calvin Kayaja Evangelical Services going now agalo gende weru ali weru ngofunya obuzibu bajukize ndo buyambi bwabwerere obuyambi bwabwerere takufira ku internet kayaja kumutu ukirira zino abakubide bwerere one next of kiniwo a number ya fatu kubile direct 075 798 6069 e namba mwenye ya bureri kone rinya Calvin Kayaja Home Connect Properties nafe bakuteka mwa mafuta munnayi. Twandibadde tubatuuka ko tutya. Home Connect Properties Real Estate Company womalokola mufirika akula akula na buvo. Ukasomalokola olote jifune enyumba zimba. Kulagana na manafa ba Home Connect Properties Uganda Limited. Ujakubanga wesimye. This is the final channel being no we are